Bannayuganda mwenna abalowooza nti mwezijja ku mutimbagano guno mba nzize kusiika mpande naye mba sizze kusiika mpande olw'ensonga nze mbawa information radio ne TV zesola bba mu Uganda ntandise bwe nti we twogerera nga gavumenti y'omumpembe yesobola tabasula omutano wa kalekyezi ne babbi banne omuli Jimu Muhwezi, Dr. Dana Atwine, Janet Museveni, Salim Sale ne Muhoozi Kanyerugaba wepo n'abala babbi njagala babikira mu butongole nti amasitowa g'eggwanga agalina okubeeramu amadagala gaya bannayuganda buli kintu kyonna eky'eggwanga eddagala lino lyonna eryatomizibwa okuva mu ggwanga erya India nga liweza ensimbi za Uganda obuwumbi 5 eddagala lino lyabbibwa bulungi nnyo ng'abantu b'ensobi babba eddagala lino. Eddagala lino lyatumwa gavumenti ya Uganda mu bbanga givuddeko katono era basasula obuwumbi 5, that is 5 billion Ugandan shillings, the medical supply shipment which was ordered from India. All the medical supplies were stolen by the following people: Jimu Muhwezi, Dr. Dana Atwine, Janet Museveni, Salim Sare, Muhoozi Kanyerugaba, and Dr. Ruth Acheng. Eddagala lino lyonna eriweza obuwumbi 5 lyabbibwa okuva ku wakati wa boda e Busia ne ku board houses eza URA Nakawa ne libula. Kati video etandise. Eddagala lya bannayuganda eriweza obuwumbi 5 obw'ensimbi za Uganda lyabbibwa wakati wa Busia ne Nakawa warehouses za revenue. Eddagala lino lyabbibwa era talibengako. Yosete bahopula otamatu bwa Karekyezi which ewedde yenyiri which eno yali receiving ebbaluwa emulaga nti eddagala lino teritukanga nenga gye lyasimbibwa gye lyagulirwa lyavaayo dda liringira Uganda teryaddamu kulabika okuva ku Busia mpaka ku revenue e Nakawa. Eddagala lyabula. Eddagala worth billion 5 Uganda billion shillings kitegeeza ki? Singa tunafuna ekirwadde kiri serious nga nekyongera ku kino ekiriwo mama munnange butaata businga bukojja ne bujjajja wepona baganda bage muyinza okutomokomoka ng'ebiyenje ebifuire eddoomu naye nga kinyo abantu bano beeyagaliza. Jukira abantu bamwe abali mu ssente z'okubba eddagala lya okubba essente zaali eza gavi eriyale muri kugula eddagala lya ARVs eriyale n'okuba na Uganda balina ekirwadde eky'obulwadde bwa Mukenya eddagala lya ssente zino we twogera eddagala lya buwumbi 5 billion Ugandan shillings the medical surprise vanished between Busia and Nakawa revenue warehouses. Kati mwabali yeyo nga muwoza simanyi bichi eyabalula esiridde. Kati Dr. Dana Atwine, Dr. tunaweza Dana Atwine mweba bimwe egwanga mulitwala ludda wa obubi omubidde gwanga temucha asobola kuswala omvuddo kasita mutegedde nti eddagala lya buwumbi 5 eribadde lino okujjanjaba na Uganda nga lingira mu medical store za Uganda lyonna lyabbiddwa abantu bano bali bingenze maso abantu bano babba eddagala lino balitwala ludda wa. Mujukire nti eddwaliro lya Mulago erya referral of spito nga liku standard ENC yo nali atundibwa mu privatization lwakuba nti anende sede zaali jjanjaba nga jjo kuba n'eddwaliro baali jjanjaba sede zava mu parliament ezisibwa minister of finance sede bazikoleddebatereza eddwaliro ne balikyusa ne lifuuka lyabainvesita abasobola okusaba omusimbi nga tonnayingirayo. Abantu bano wammanga be bantu abalina pharmacies eziri ku mutindo gw'ensi yonna era ng'eddagala lye batunda muli eddagala lya gavumenti lye babba era nga nabo banababbye eddagala lino gye liri. Mugenda mu kampani bula pharmacies enjawulo nga zirimu abayindi. Aba bayindi balinga ente ekuma mu kyoto bw'owulira esolooza ekumamu kumba emmere ekona bano bakozi baba n'abantu. Eddagala lino bwe lyabbiddwa kigambibwa nti abantu bano wammanga balina pharmacies era gye batuta amalagala gano. Mulimu Salim Sare y'omu ku bantu abalina pharmacies mu bitundu by'Wandegeya Kampala Road ezitunda eddagala lino n'ebitundu eby'enjawulo ebya Uganda mwe batunda eddagala lino. Tugenze Muhoozi Kanyerugaba naye mwali. Mulimu Jacqueline Mbabazi oyo mukyala wa Mama Mbabazi era naye mubbi mu Luzibu. Mulimu Dr. Ruth Acheng naye mubbi muzibu naye alina pharmacies mu Kampala mu Kampala wa Ntebe wa Kiso. Kuliko Allen Kajina Chokono naye ali eri mu kumungu mwalimu kubba sere za nguudo ate bwazene eno mu ddagala. Kuliko Janet Kembabazi naye alina pharmacies ezisinga obungi mu Kampala wa Kiso Ntebe. Kuliko Jimu Muhwezi ono yali naye mu sere za gavi. Kuliko Pius Bigirimana ono esi mubbi naye aweweta mpisi kundi. Kati babanga pharmacies zonna ziri mu Kampala wa Kiso Mukono Ntebe amala galagale muga gavumenti kitegeeza na kino kye mwataddewo kyaloko dawuni bwe kibanga tekiri politically nga mukikola kwavuwaza bantu kye mugenda okukola mukola kya bwereere nsimbudde neyongeddeyo be bantu abalina pharmacy buli pharmacy gy'olabanga nene bebuuza eddagala balijja ludda kubanga mu Uganda
tetuchaina mu pharmacies kutechaina mu companies kola dagala lya ole baba abantu banna Uganda kubanti bali bela mu ngenze maso ngawe magamye ntira katwe twogerera amastore gonaga government muri dagala lya bibwamu atenga yose liba muandikide baruwo ni yakitegedde bulungi nyo ababiba bamanyi era yasikotese bukotese mutwe ngendi genyenye etende nkuba nasule meza nasule baruwa ku meza nage na mu kisenge ki na umuzo olubale kubanga omubbi wabanga mubbi wa munju no manya beya bie nga tena we kenyini omutye meka gisemberedde akagombeka enkomerero oyinzo gambo wae kanve kubayayite bankube nyondo kanjira mpo mulama kubanga ababbi bange bamali bagamba anti azale kibya kiwongerera omubbi yenyini ababbi bamususseko kati tebacha bila mu kilo wabira babira mu tanzi tugenze maso echo nchivudde kati ngenze konsonga endala njagala bana Uganda mwenna abawangali mu kibuga Kampala mbadde nga mbaga bibintu bino nga muloza nsaga eno message njagala egende ba kansala mwenna abalonde abo mu district ya Kampala nga saude mu division chi watogerera mwamaze okulayira naye nga ebigenda maso mu Uganda oba mu kibuga Kampala bikwase nnaku rensonga nti omukulu akuli ekibuga Kampala eyeyita omuloodi Elias Lukwago ono nfanfe wa Yosef Tuwasa mutono wa Karekezi yaweereddwa ebiragiro vo omwangi ebigenda obbacunya n'okuba nti n'ensimbi ze mugenda ofuna zigenda kukendezebwako tubadde tukimanyi lunye nti mwe bakansala basinga obungi mu Kampala mbadde mufuna miliyoni 5 naye Yosef Tuwasa mutono wa Karekezi ne ka gurupu ke basazeewo abantu bano bafune miliyoni 3 buli mwezi ez'obuweereza bwaweereza abantu kitegeeza ki ensimbi zammwe bazisaze mu kusala ensimbi zammwe tekyandibadde kibi naye omumpe emboono olwavudde mu kulayira era ye kennyini yayolekedde State House Entebbe kunaku rabadde lwa mukaga mwaddemu yenyini yenyini batabwe jungira Elias Lukwago mwabaddemu omuchara Betty Kamaturomwe mwabaddemu ne Mululi Mukasa bano baba wadde biragiro vo mwange bitegeeza nti balina okuchunya nopo nabakulembeze bayo okutuusanga eyabawula esiridde kitegeeza ki bwe mbagamba mwe wali okulya ku mikolo munyiza okuloza nti mbagema kulya naye mbamba labula bwe mbagamba mwe wali entalo ze mutamanyino okutambula ng'obudde bukyali munyiza okugamba nti mbalemesa ekyasazize ensimbi zammwe temukimanyi ate nga bayinza n'obugamba nti okutesa temujja kutesa bwe po mujja kufuna ng'omusala gwammwe olw'ensonga nti ababbi banja bali mu state council nga neyefuna nti si mubbi yasinga obubbi kino kitegeeza ki bamuwadde ebiragiro okucunya buli muntu yenna owa nopo ali ku lukiiko lwa Kampala mu bitundu eby'enjawulo mukino mugenda kusanga challenge mu kuteesa olw'ensonga nti agenda kubeera ne mandate n'ebiragiro ebikambwe era njogola mu mpulirize bulungi nnyo abawuliddeko omwami ono ng'agamba nti temujja mmuleta ku kamanyiro mu aba nopo ajja bakolako ng'obuyinza bwe busobola kati nno omwami ono alina ambition oba alina ekirooto mbu bandi muleeta okufuganya kuba president mu mwaka gwa 2026 ng'avuganya Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe nakugamba olw'ekimensioning ra nasirabasi nnene okuva wammwe Kabungo mpako olwaleero nja kubulira ekyakugana embwa okumera amayembe naye nga mbategeezako mwene bakansala balonde mwetegereze gye bigenda mu maaso gye muli ane gye mubeera kubanga abantu bano abali mu task force egyo gye basomedde si bangu ebalinganga enkuba etonnya ekirongo erimu eggulu ate nga newoosula watonya awo nno nsimbudde ngenze ewalala enteekateeka ezabaweereddwa mu Kampala kwe kulaba nti bayimiriza n'okukendeeza amaanyi ga nopu era kyovula bage nti ensimbi zitambula ziringange mwanyi ennoge mbisi kubanga ziba tezina we zisi mwanyi ennoge mbisi bwe zitambula kuki kudiba koko kutundu bali oba mulujja ziba zitambula butambuzo lwenso nga tezina we zikwatira so n'ensimbi zitambula okugula ba councilors we po n'okuba wenguzi musirike muleme kolera kibuga Kampala njala bagamba mwene ba councilors balonde ekintu kiri nti mwalonde wa bantu era abalina okubafuna mulina okuteesa ebiteeso bino okutwala bana Uganda ddala bana Kampala maso so sikolera bampe mbi bano abekusaboka olwokuba nti bo bamanyi nti ategeera ina kuba nti alya sente so singa abalina okutegeera nti baweereza abantu awo nno nvuddewo ngenze ku nsonga endala Radio Tebulibusa Yosef Tuwasa mutono wa Karekezi na savingibwa
okuva mu kooti ya East Africa ya Musavinzi n'emutegeeza nti mukulu eina emisango ne gyakuwaabibwa ate nga twagisindiseeko mu kitongole ekikwasaganya emisango gy'ensi yonna ekya ICC. So mujukire Dr. Zena Zedriga, Vice President wa NUP, omukyala yekka atagooka takogga. Omukyala ono yawaabira Yusuf Tabasamu mutanu wa Karekezi okwefugika ku bukulembeze obutaamu wa Bannayuganda era ne yeerayiza n'okuba nti awamba abantu n'okubatta. Omusango guno gwayo mu kooti ya East Africa ne bamutegeeza nti omwami otateekeddwa adde okuliraana State House olw'okuba nti emputu alina nyingi yagule mmundu n'abeera. Omusango guno era kooti ya East Africa yagwa handolinzi n'eguweereza mu ICC okwongera okugubuuliriza.